Kojja Kadaama TV oba Kojja Matte. Olwaleero ngenda kwogera ku nsonga za bakadaama. Bagamba nti oba abakazi bonna mugenda mu nsonga, ensonga zino ne zibeera nga zibaluma nnyo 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 nnyo, ne mubeera nga mu butuufu wejjusa nga lwaki Katonda yakutonda ng'oli mukazi. Bakadaama bangi oba abakazi bangi nnyo mulina obulumi bwe muyitamu buli mwezi. Obulumi obwo kizibu nnyo okunnyonnyola omuntu n'abutegeera. Ngaffe abasajja tosobola kutegeera bulumi mukazi bw'ayitamu, naye obulumi bwe bayitamu nga bagenze mu nsonga zaabwe, obulumi buno bw'amaanyi nnyo nnyo nnyo, nga n'abakazi abamu bejjusa lwaki baatondebwa nga bakazi era lwaki ayita mu nsonga ezo. Ate bwe kiva ku mukazi oba bwe kituuka ku mukazi agenda mu nsonga naye ng'ate tazaala, ate oyo yeetamwa n'obulamu. Kubajjukira tumanyi nti ensonga zino bagenda ne batugamba nti omukazi agenda mu nsonga bw'aba abaze bulungi ennaku ze, era nja kudda wano mbasomesa ennaku omuntu musobola okufuniramu olubuto n'ennaku mutasobola kufuniramu mbuto, kuba abantu balowooza nti buli bw'ogenze n'omusajja ofuna olubuto, ekintu ekitali kituufu. Kadaama oba omukazi n'abeera n'agamba nze okuzaala kwa nnema, naye otamanya bw'ogenda omusajja tageti olina zitwala ddi, nnaku ki z'olina okugenda omusajja n'omanya nti neeyo shuwa ddiira olubuto. Obaliramu oba akampimpi ennyo, ennaku ezisooka mu piriyodi nga wakazimala, n'ennaku ezisembayo ng'ogenda mu piriyodi ennaku nfu nnyo tosobola kufunira mu lubuto, wabula ennaku z'ofuniramu mu lubuto ziri awo mu maka. Tinja zibanyonnyola nga ndeese topiki eyo, so nga tonneevuma nti tofuna lubuto, sooka omanye bw'ogenda mu tageti ozigendamu mu nnaku ki. Nzize n'ensonga ey'okubeera nga abakazi balumwa nnyo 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 embuto zaabwe nga bagenda ogenda mu periods zaabwe, era mbawe n'eddagala erigenda okuvumula obulumi bwonna bwali owuliddeko nti simanyi nze mpulira obulumi bunnuma nnyo nga ngenda mu nsonga. Ebyo byonna bigenda kubeera lufumo. Njagala otuule owulirize. Njagala nsooke mbabuulire oba njagala musooke mumanye okulumwa kuno kuva ku ki. Waliwo contraction ya uterus, sikimanyi mu Uganda uterus oba yenna baana oba kyekisimanyi, naye contraction ye buli bwebeerawo yeereetera omukazi okubeera ng'alumwa nnyo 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 ng'agenda mu nsonga ze. Contraction eyo yeereetera omukyala okubeera nga alumwa ng'agenda mu nsonga. Contraction eyo osobola okugyewala, osobola ogikendeezaako, oba osobola okubeera nga tewalumirwa ddala. Nina abawala bangi abazze ne baŋŋamba kojja weebale nnyo akantu ke watusomesa kuba nze kankoledde. Ate era mwenna emisomo gino gye tuteekawo wano, ekintu bwe kikolera yangu Kadaama TV owe testimony yo ogambe mu butuufu nawulira akantu bwe kati ne bwe kati Kadaama TV nga bakoogerako, oba Kadaama yakoogera oba nze yakoogera, oba omuntu yenna abeera Kadaama TV. Waliwo n'omwana gwe mpulira awo nga naye ayogera ku bintu ebibakwatako, oba ye ssenga wa Kadaama, naye nga naye mpulira ebintu byayogera naye ebintu bye birungi nnyo. Okomangawo n'otubuulirako, naffe tuddamu amaanyi ne tweyongera okubeera nga tubaweereza. Katuuke ku nsonga eya bagamba nti mulumwa nnyo ogenze mu nsonga. Okulumwa ennyo ng'ogenze mu nsonga, mbagambye contraction ya uterus. Contraction kyalibadde okwenyiga n'okwetaawuluza, ye contraction okwenyiga okwo okwa uterus kwe kuleetera omukazi okubeera nga alumwa nnyo. Ate okwenyiga kuno kubeera nga kuva ku muntu. Waliwo oli nga uterus yenyiga nnyo, ne wabeerawo oli nga teyeenyiga, ne wabeerawo ng'oli yenyiga medium. Kugamba obulumi obwo, contraction eyo bwe buvaako omukazi okubeera ng'alumwa nnyo. Ngenda kubabuulira ebintu bye mulina okubeera nga mwerekereza okulya oba okunywa ng'oli mu periods zo. Ebintu bino ebino wano wammanga. Buli bw'owulira nti nno ogenze mu nsonga zo, ova ku kintu kye bayita sukaali mu nnaku ezo. Nnaku zibeera 3, nnaku zibeera 4, si kyamaanyi, kintu kiviireko ddala.
va ku kintu kye bayita sukaali, va ku bintu bye bayita chocolate. Kuba bangi nnyo bwe mugenda mu nsonga zino mugamba numizibwa nnyo noddiire n'ogamba saagala kulya n'otandika kulya bwe chocolate. Tomanyi chocolate eyo yennyini gw'olya yennyini ate yakwongera okubeera nga olumwa. Sukaali oyo contraction ya uterus amwongerera ddala era obulumi bugenda kweyongera. Ojje weegendereze abawala bonna abeekoza mu period zitandise okunuma saagala kulya kandyeyo bu chocolate ndyeyo bu chips zeeyongera bweyongezi. Naye ate abawala bano ab'omukyalo bandya doodo bandya kisiina bwe zijja sukaali siina bwe nkola ki ebyo tebiriibo. Era njagala ojjukireko Kadaama nkimanyi bakadaama abasinga nyinza okugamba nti 80 ku bakadaama bagenda mubaddeko mu byalo. Oyinza okugamba nali nga mu kyalo nga period zinnuma zizeeno mu bawalabu period zinnuma yeyo ensonga. Ate sukaali abantu balowooza kyekintu kyokka ekiwoomerera. Sukaali tujja kuteekamu mawogo, tujja kuteekamu obuwunga, tujja kuteekamu ezo kubusizamu zonna zemulya. Oyo yenna sukaali bw'olya bodeyo netandika okubeera nga emuteekamu emudigestinga aba afuuka sukaali. Va ku kintu kye bayita sukaali. Ekyokusatu va ku kintu kye bayita kaawa. Ebyo gahuwa simanyi biki. Va ku kintu kye bayita kaawa. Kaawa oyo yeeyongeza okubeera nga uterus yo yecontractinga, yeeyongeza okubeera nga menstruation zo zikuluma. Va ku sukaali, va ku kaawa, ate va ne ku kintu kye bayita omunnyo, ddala omunnyo ogwo omubisi gujja gutya. Bawala bangi nnyo gundi zinnuma okubidde boyfriend wo oba ogenze mu kabada owali obugundi buchipusi bw'abaana bw'abawalabu obujeyo bulidde ogamba nnumwa nnyo kamale gali akana akantu akatono. Buchipusi obwo bwennyini omunnyo ogwo gwennyini gw'olabako ogwo gwongera okubeera nga period zo zigenda kukuluma zikulume nnyo. Naye ng'ebyo byonna ebikulumisa period zo kiva ku kulyako, okulyako okubi. Ennaku 3 ezo weesonyiwe ebintu ebyo, weesonyiwe ne soda, mwesonyiwe ebintu byonna ebiri mu sukaali, weesonyiwe kofi, weesonyiwe n'omunnyo. Nnaku ziba ntono nnyo ne tovaawo omaze okubyesonyiwa. Suppose kaakati waliwo Kadaama alumwa olwaleero, olumwa period zino, ekintu kino kivuddemu otya? Maze okulaga by'olina okuvaako. Ate kankulage suppose kizze osobola kukola otya? Waliwo bibaaga eby'amazzi bateekamu amazzi agookya. Ekintu ekyo bw'okifunanga oba n'obosi n'akigulira oba n'omusaba, kifunenga teekako amazzi agali buwoomu, kiteekengako, kiyisenga ku lubuto lwo, ojja kubeera bulungi ddala. Kiwota baaga ekyo kikolera ddala bulungi. Bosi osobola omusaba n'akigulira. Kimanyi ne mu bawalabu walina okubeera nga byebiri, osobola okisaba mama n'akikuwa oba osobola okugamba ne bakigulira. Bw'obeera abantu b'olimu obalaba tebasobola kugulira kintu ekyo, kola bw'oti: funa akaveera, teekamu amazzi agabuguma, genda mu kisenge kyo, omaze okukola emirimu gyo, weebake kyabugazi, beera ng'okayisaako mpolampola, beera ng'okayisaako mpolampola, ojja kubeera bulungi. Era ojja kujja wano ojja kuwa obujulizi bwe Kadaama TV. Mwebale kubeera nga mwatusomesa ebintu bino. Bw'oba olina engeri gy'osobola okufunamu coconut oil, mufune muyise ku lubuto ng'omasaagingawo mpolampola, oba olive oil, kijja kukakanya ku bulumi obeere nga owulira bulungi. Naye nga mbagambye nti bw'oba obuguddemu obuzibu obwo, funa amazzi agookya gateeke mu water bag, isa ku lubuto, oba togirina funa akaveera. Ne bw'obeera Uganda funa akaveera, teekamu amazzi agabuguma. Wano w'ogendera okwebaka, akaveera ako kayise ku lubuto mpolampola. Ne bweweebaka ng'okayina kasita toweewunzika ate n'okanyiga amazzi ne gayiika mu buliri, ekintu ekibeera kigenda kubeera nga kikukolera ddala bulungi. Kati nga tuvudde awo, ngenda kubeera nga tujja n'emisomo, nabagamba tugenda kubeera nga tujja n'emisomo egitubuulirira mu bintu eby'enjawulo. Nkimanyi bakadaama muli eyo baalinga mukola bino ebintu eby'omusajja n'omukazi, tugambe buli wiiki, waliwo abaali babikola buli lunaku, waliwo abaali bakikola omulundi gumu omwezi oba emirundi 2, omwezi oba 3.
ogende bwala kunobeera nga tokyakola kintu ekyo ekyokwegatta. Bw'oba toweegatta era waliwo obuzibu bw'ofuna buyinza obbannyonnyola. Tujja kujja wano ne topiki tubannyonnyole omuntu osobola kwemazisa otya ng'oli mu nsi z'Abawarabu, noweemazisa bulungi n'obeera nga tofuna bizibu biddirira omuntu abeera teyeegasse byafuna, nga mwe mulina ebizimba mu lubuto olwawo ebbanga ddene nga teweegatta na musajja ofuna ebizimba ebinene mu lubuto. Mbannyonnyodde ebintu by'otalina kulya ng'oli mu nsonga z'ekikyala, na bw'ofuna peyini eyo ogijjamu otya. Muve ku madagala ago ge babawa nti mirampeke eno mirampeke eri. Amadagala ge tusobola okukozesa okukyenjinga obulamu bwaffe y'emmere gye tulya. Emmere eyo gye tulya gy'oyinaawo, ebintu by'oyinaawo bisobola bulungi nnyo okukkakkanya embeera yonna ey'obuzibu gy'obeeramu. Nsigadde ndi kojja wa Kadama TV oba kojja Mate. Tujja kubeera nga tuddamu okubeera nga tunyumya n'embaga ne tujja kujjanga ne topics ez'enjawulo nga mwe muli n'ey'okwemazisa Abakadaama. Mwemazisizza mutya nga muli ku mirimu?